نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الميعاد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أربعين ملوك تندرز الله تبارك وتعالى نوك سببين جنة ميلين به وكدري نبي محمد صلى الله عليه وسلم إنسان يسنيو كبلابا ma yeze nanyi ni kifo kino sanyuse nyo kubala bila ddala nga gwe mulundi gwange ogusookedde ddala okutuuka okulaba ku bifaananyi ebifaanana ebyammwe bannange essanyu lye nyina okubalabako wano lya mu kiwa kasooli nga mulaba anaatera okujja nsanyuse nyo barakallahu fikum neneebaliza ddala abatesitesi abatesitesi benkulembera okuteekateeka daluso eno manyize mukulembeze wa wano sinze imamu wa wano sanyuse nyo bannange okuba nti muteeseteese omukolo ogufaanana bwe guti sabwa ekitiibwa allah subhanahu wataala ebbanga lyonna atugatte nga tuli baluganda atukuume nga tuli basiraamu wallahi bannange ne obanga tolina sente naye nokeera ku makya n'ozukka nga sente tokola otya ogenda okuzuka bwoti mpozi azuka ayayuya bwayuya ogenda okuzuka n'oyayuya bwoti naye nga sente tokola otya toyina oyanguwanga n'ogamba ekigambo nti alhamdulillahi rabbil alamin okumpa obusiraamu allah allah okuwa obusiraamu ne waba takuwadde bya bugagga bannange ndaba haji bwanyirira masha allah tabarakallah aja abantu batuli ku salaamu ما شاء الله تبارك الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مولاي وانيري وانانجي ني والله انيري لو ابو سلام ني متنولي ني سينغا بدا سلاك اي تشري فياند بدا فانات ها يعني بدا ينام زين بوغو بوغو ورونا كلومو نالي نتامبلا نفوغي مورو كومسيركالي نانيميريزا nambuuza nti mpa ku pameti yo nenkwata pameti yange nenjimuwa nagitunulanga bwantunulira nagitunulanga bwantunulira agenda okulaba nga musinga emyaka nagamba ti nemwe nga mukula bulungi gwenga okula bulungi kusinga emyaka nayo nsinga obukadde nemugamba ntya nti abasiraamu tetulya mbizzi nga mmwe nagamba agigendagendagendagenda wallahi webazanga nyo allah okuwa obusiraamu bannaye webaze allah okuwa obusiraamu ate bwobanga obadde wonna beeranga musanyufu nyo olw'obusiraamu ahaqan ne oba otambula butambuzi bwoti ng'otambula mu kkubo balumye olw'okuba oli muki wallahi balumye nabbi yakyagalanga nnyo ekyokubalumya ng'oli musiraamu okulumya bali abatalina siraamu ng'oli mulamu bulungi nabbi yakyagalanga nnyo era olunaku lumu kabawe haditha emu ŋŋende ku ddalusu yange olunaku lumu nabbi sallallahu alaihi wasallam ng'oli mu nikaabu yo balumye bakasente yajeti akoze atya ayiseewo tomala gayitawo ne batakulaba naweba oyina nga osobola kutola butonzi bananga abeyo batumidde bakakasente ayiseewo balumye wallahi nabbi yakyagala nnyo okubalumya olunaku lumu yava e makka yava e madiina najja e makka okukola umra kakati abakuraisha abakafiri baali bamanyi nti ha engeri nabbi gye yatambudde n'agenda e makka e madiina nakati yenna mulwadde bonna bakozi baweddewo nabbi amawulire ago ne gamutuukako nti abasajja bagambye nti omusujja gutuluma eno gutuluma gwagala kututta nabbi n'abagamba basahaba
nti tugenda kwetolola kaaba nti munetolola kaaba nti yadde muli balwadde kyenjagala okulaba njagala mugende nga mudduka da nabagamba ti uridu an yara almushirikuuna jaladakum njagala bali abakufaru abali ku nsozi kuba bali bonna betoludde ku nsozi we bati nga batuma balaba abasiraamu wallahi bagenda okulaba nga abasiraamu da omanyi kyebagamba abakufaru baatula ekigambo nabagamba nti wallahi inna haulai ajladu min kaza wakaza bali bemwagala bati omusujja gubalumye nti kadigitalatuhum huma yathriba nti omusujja gubalumye wallahi innahum ajladu min kaza wakaza balina amaanyi bamaanyi temusobola nabasona baba balumbye kati mugende mubalumye bannange bwoba otambula kyovalanga mbaka muhammadin sal llah sallam mube mwogerwako bwe yabanga atambula nga kaannahu yanzilu min fawqin yabanga atambula ngaalinga ayagala okuwanuka ku lusozi wansi akola atya bonna bamulaba nga balaba musajja waaki wamaanyi naye musiraamu notambula nga olinga yalwadde jjo wallahi mwambale bulungi ate bwoba oyinamu kasente bwoba oyinamu kasente nako kalage nti okakola otya twagala okulaba omusiraamu nga avuga emotoka nene bweti tugende ti masha allah bagambe nti ha wallahi embwa eyina sente embwa ekola etya naye nga gwebogerako ayanaekireva ayinaki ayina enkofiira togijjaako kale jambale kubalumya bulumya masha allah musajja ayina bwoba osimba enyumba gizimbe nga oyagala balumya temusiraamu yakola atya wallahi mweyagala enyola okuba busiraamu kwata muno mungalo mugai salaamu aleikum mugambe nkwagala nyo lillah tomutango ye muganda mubaraka llah fe masha allah tabaraka kakati olwaleero tuli mudalasa waliwo ekintu bakita bukkiriza mukimanyi obukkiriza mubumanyi ani mukkiriza ali wanaaniko omukono ngaoli mukkiriza waniko omukono akatsoka ogusa wansi tugenda kukola endagaano nga buli kyengamba owanika kubanga ku ntandika okoza otya tuddemu ani mukkiriza ali wanaaniko omukono tukoze endagaano buli kitugamba ogenda kukola otya ok ate bwotowanika nze naawe kakati obukkiriza kyebayita bukkiriza mu lwarabu bakiyita al iman era nabwe mu luganda mwakiganda waza nemugamba nti imaani kaali al iman kyenjagala twogereko olwaleero kubanga tukizudde nnyo nti obukkiriza bangi babweteekamu nga tebabuki ntegedde kasi abantu bangi bakyerimbikamu naye nga sibaki ne allah bwato bwe yagamba nti wamin annaasi man yaqulu amanna billah wa bilyaumi l akhiri wama hum juzawo nnyo wama hum agamba nti waliwo abantu bangi eyo aya ya surat al baqara yagamba nti waliwo abantu bangi abagamba nti abawanika emikono kale abagamba nti amanna billah nga bagamba nti bakkiriza wa bilyaumi l akhir naye nga mwana wattu nebakkiriza nonaku lwenkomerero naye allah gamba ti wama hum bimuminin naye nga tebabangako baki abakkiriza ono baneko emikono ok allah gamba ti yukhadiuna llah abasiraamu bwe babalaba yukhadiuna llah bana bagamba nti bakkiriza bakwenyakwenya allah yukhadiuna llah wallazina amanu nga n'abasiraamu bwe babalaba babalaba enkofiira n'ebirevu balowooza baki era bwe mubeeramu bawanika emikono
سيغاما نبالي وان وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون ما يبيرين بابوكا الله بقولاتي كان يقال لك وقيرا كتغام بوكيريزا إيمان الله بلا يقول لك بوكيريزا يا غامبا وبوكيريزا وصورة يوسف يا غامة وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون وما يؤمن أكثرهم بالله بانجي مو تبكيريزا الله وبسانغا نغا مشركون وبسانغا بكير نغا بشركون abakiriza wano banike mikono twagaye buri rugamo kwanika mikono ngo wanika neke tunakwatirayo okay njagala kogera ku kibanange mu lwarabu tukiseki al iman kibaita iman banange banji bacheita nanga tebakiri Nika soke nzile mawika. Muzi kiliza tawanyi kubungo uwa mwekatono. Mutawanyi mwekatono. Mutawanyi mwekatono. Anaga manti naam, waniku mkono. Mutawanyi mwekatono. Kakati walai, walai, ngeenda buta wanyam. Nebi, banji nyo wagenda kuyika, wagenda kuyika, wagenda bite gira. Abadu wanamunga ya mwribachi. Ataba sila mbalidi dawa. Ha? Bali wano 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 waba silamu wano ataba kiliza wali lidao wano nja urocho wakati we bibiri ngate mwanisi osoka kubera omusilamu oluvanyuma nobera wallahi enda bagala nyo ekitegezo soka kubera omusilamu oluvanyuma nobera omukiriza mwenabo mugamba mwenabo mugamba mwanike mikono nga nti wetugamba okay osoka kubera omusilamu oluvanyuma nobera mwali mukyali wano ngoli mwalimu ngoli seka mwaniko mukono ngoli mukolu seka seka ngoli mukolu seka Allah ya gamba mbari mwabu seka seka hatiyo Allah ya gamba mwinamu wanise mikono Allah ya gamba tiya ayuha alathina amanu abanga abakiriza udukhulu fisilmi kafa mwingire mbusilamu mbugwere abakiriza Allah ya itabani bayingire mchi ate mwamugambia mutia musoka kubera bachi eh tuwegana mwana wangi tuwerebumu Seka aye bweri bweri ayeyo Allah ili akola basi abakiriza bayingire muchi bwechiri bwechiri eh chitufu kakati njagala kubuza kibuzo tuzoka kubera chi tuzakubera abakiriza naye wogamba naye wogamba Njagala kutawa nyamu kubungu katono wano. Ndawo munabitegera. Ani anabitegera? Ani ko mukono? Niko mukono. Ani agenda okusigala emabega? Tumuyite kasiru ngata yogera. Kati mukyuse. Mukyuse. Ne mugamba mutya? Bana mwogere twogere tutambule fena. Mugambye mutya? Tusoka kubera? Bakiriza. Oluvanyuma ne tubera? Abasilamu. Aba wali mbaluwa wano Gwerona chuko chariyo Wallah Soka imidia bakulami Tovayo Tovayo Eh Kakati banda imutu tuko endede chiri wano Banda mayama tuwa chuse wana Oinanya wogwa Aba antuwa no bani imbie Ne wanga mambuno baso kakubera basiram Oluvanyuma ne babera Ngezo kuleta aya Tine batani koko ugele ebilala Ono yaga matana chuka Nawe tuna chuka. Ndani ndapo ndio agama chigo ya agama. Osoka kuwa muislamu. Ufanywe na belani.
Not of five. At Allah Gambi. Kiabanga Baki is a Mugiran Bussidam. You took an abidable van Yuma. Eh? Kakati bana inze njagala kubera nange kusaidiye mukati njagala kubera kwemu abampagira mumpagire eh mumpagire tubere kweriwa tugende kweriwa seka tubere kweriwa tusoka mukiriza tubere kweyo tubere kweyo soko mpe kusente ongule soko mpe kusente ongule ah abantu baba gulana eh Ori kwa ansa yo? Mhm. Aha. Wano waliwo ebizinda ebikola bukola. Njagala nnyo okusoma. Wano tuli mu kusoma wano kati. Ewa? Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Mhm. Adwa to Islam. Naye dunia. Era na kutinza na kwamba ni tebe ndala. Eh? Kakati akati omuzindalo guno ogenda kuntambulira ogende wa seeka. Seeka gwogamba otya? Ogwange kweguli. Ogwange muguulira. Guli kumbye bya. Aiku salam. Wallahi ondese. Aba Nego te gukolo gwange muulira bulungi nze nja bawuliza amaseka gwe wawo saba Allah oku akutte osaba kutenga oli mukirizo osaba Allah kutenga oli musilamu oli mukiriza Agati, agati seka. Obusilamu n'obukiriza kye kisinga obulungi. Obukiriza kisinga obulungi. Muli ebibuuzo by'embuuzo ebyo. Tuli mu kusoma. Ani agwagala ugo amaseka gobosaba osaba Allah kutengo olimuki obusilamu n'obukiriza kye kisinga
Obusilamu chechisinga. Katikubiombi osoka chi. Osoka busilamu adiranga we businga. Katikotikeza tuwekala kuingira kumbu kiliza. Kubanga uwele busilamu jo uwele yoka. To ingira keri. ولكن قولوا أسلمنا. أوه بجد زواله إيه؟ أوكي. أشا أولي دواعتي. مسلم. أولي مسلم. تولي مكيريزا. مسلم. آه تولي مكيريزا. مسلم. آه. Gamba banange twagambi wano tugenda kuwanika emichi abantu ne bawanikanga bachi muzike bonise biko nabuza nti bane abakiriza wano banane bakola batya wabadde otulimba oli musi toli mukiriza aleda lero nzina lobanga ona mbuza abuza banage munwanire ko nwambuza abuziza nyo kakati ebyetwogedde bidayatan tubadde twagala kugula bwongo bwaffe ku ddalusu gye tuyinza okutegeera obulungi ekituufu kiri nti waliwo ayat mu Quran nga zisobola okutawanya obwongo bwaffe sobola okutawanya obwongo bwaffe kyenvudde ngamba tigenda kusomesa abantu ku bukkiriza kati ono alinga ngamba nti osomesa ku bukkiriza somesa ku busiraamu somesa ku bukkiriza ate ngaoli musiraamu oyagala kuyingira mu bukkiriza oyagala nsomese ku bukkiriza obuyingire banange mu Qur'an mulimu aya ezikola zitya nga Allah wagamba subhanahu wataala nti waqalat al'arabu amanna bannakyalo baava eri ne bajja bagamba nabbi nti tukkiriza allah n'abagamba nti temugamba bwe mutyo naye mugambe nti asilamna dwaki walamma yadkhulu liman fi qulubihim nga allah alinga ayagala tubeere baki nga tutandike na busiraamu busiraamu tubunyweze kyokka ate aya endala bwe yajja ngeringa etugamba nti ate obusiraamu era bwe tuba tusembyayo yagamba nti ya ayuha allazina amanu yagamba nti aya wala tamutunna illa wa antum muslimun okufata kubatuukako okujja nga muli baki nga muli basiraamu mufe nga muli basiraamu ne aya ya yusufu seka gyatugambye yusufu yagamba nti tawaffani musliman allah wange nze nkusaba onzite nga ndi muki walhaqni bisalihin allah mbeeze nga ndi muki salaamu aleikum kati gwe musiraamu gwe osiiba ani yakulagira okusiiba ndaga aya ekulagira okusiiba omusiraamu akulagira okusiiba aya egamba etya abanga abaki mulalikiddwako okusiiba kakati gwe sebo toddamu okusiba kubanga gwe oli musiraamu okay tukkiriziganyiza oli muki gwogulina ibirira nze bwe ntunuulira aya eyo mundaba eyange ndaba nga abantu bano basooka kukola ki kuyingira ekitegeeza nti bakyankalira okolaki soka ndeka katono abantu basooka kuyingira mbusi wakolako kudaawa mungeri ki ngaokuba oli atali musiraamu omugamba kkiriza oba omugamba siramuka kkiriza allah oba siramuka siramuka asiramuka kuki
kibaita okusiramuka ate okukkiriza tomukkiriza kukkiriza Allah osooka kusiramuka n'olyoka okkiriza Allah bannange bwe kiri era omuzindalo mbadde sagala muddiza muzindalo kubanga atutabula amazima gali nti bannange ebintu bino bya bbeeyi ani ayogera wali togenda kubitegeera nze ndaze wano ku muzindalo okusomesa bukkiriza obuki obukkiriza naye nga njagadde mbatwale mpolampola akati obukkiriza ebintu bino ebimeka bibiri wallahi bya bbeeyi wallahi bya bbeeyi nabbi muhammadin salllah alaihi wasallam bwe yali ali makka tewaliwo gwe bayita mukkiriza bonna babayitanga basiraamu nabbi bwe yasenguka okuva e makka n'agenda e madiina newajjawo gurupu mmeka gurupu mmeka gurupu esooka bagiyita y'abakafiiri eyo kasangwawo ne babeerawo gurupu ey'okubiri ey'abasiraamu ey'abakkiriza ne bajjawo gurupu ey'okusatu ey'abalinnya mu bigere ebimeka ey'abannanfuusi nga bali eno nawa neeno kati Allah n'ayawula bano abalinnya mu bigere ebibiri Allah n'abalekayo n'ayawula nti bano bakkiriza bano bakafiiri ntegerekese nebasigalawo gurupu eyokumeka eyokusatu Allah bwe yatuuka okulaalika okusiba mpozi yakulaalika tuliriddawa tuli madiina n'agamba nti ya ayuha allazina amanu abanga abakkiriza kutiba alaikum siyamu okusiba kubakoze butya era njagala okubategeeza mu butongole nti aya bw'owuliranga aya egamba nti ya ayuha allazina amanu abanga abakkiriza eyisuula kamu ku bubonero obulaga nti eyakkira madiina muntegerekese bulungi abali wano muli bakkiriza muoneke ku mikono abali wano abakkiriza boneke ku mikono n'omusiraamu waniki obuzaobuza n'omusiraamu awanikiddemu ono asoka atule wansi sitamaha baba sitamaha ntegerekese bakwano bange mpozi nkumi kuki ezo zonna zibazaawa si madiina ntegerekese barakallahu fik kaakati abamanyi ebigambo bino obuzibu bwabyo ebigambo bino biri bibiri naye nga bitegeeza ekintu kiki kimu era abamanyi balina akagambo ke bagamba nti buli musiraamu buli mukkiriza yenna abeera musiraamu ddamukulye naye si buli musiraamu nti abeera muki kakati sakaguliki toli mukkiriza buli musiraamu yenna buli mukkiriza yenna abeera naye si buli musiraamu nti abeera oke kati kyebayita busiraamu n'obukkiriza abamanyi balina akagambo akala akutukwogedde katagerekese bulungi abamanyi abalala balina akagambo keboogera nga bagamba nti iha jitamaa iftaraka wa iha ftaraka ijitamaa akagambo kategeeza ki nti ebigambo bino webiba bize bibiri mu ayem nga ya ayuha allazina amanu dkhulu fi silmi abanga abakkiriza muyingire mu buki mu busiraamu olwo buli kigambo kiba kitegeeza makulu gaakyo ngenda gabawa naye bwe kijja nti ya ayuha allazina amanu kutiba alaikum siyamu nga kize kiki kiba kitegeeza bi ani akitegedde ani adina kitegeera nze ndi musomesa wa mukirasi ya primary ne secondary newa njagala nnyo omuntu nga tategedde nakola atya
nambuuza ani atategedde kale bwe batutegedde kankuddiremu kankuddiremu taata wange tofaayo ebigambo bino biri bimeka bibiri bwebijja bwekijja kimu bwe kiti ewantu n'okisanga nga kiikyo kiri awo kiki kiba kirimu bimeka naye bwe bijja bibiri byombi ne byeteekawo byombi ne byeteekawo bwe biti buli kimu kiba kirina amakulu gaakyo ŋŋenda kugabawa okitegedde okitegedde ani atakitegedde ani akitegedde ani bwoba tannawanika twagambye nti wetugamba okuwanika wanika ani akitegedde awanika omukono ani atannakitegeera nkiddemu nkiddemu sekayimirira ne sekayimirira jangu wano bakulabe bulungi abakyala abantu bano babiri obalaba ono katugambe nti ono ayambadde ekanzu efaanana eyange ye musiraamu nonono ye mukkiriza kubanga oli yesoza obusiraamu oli ye musiraamu ono ye muki ye mukkiriza bwe bajjamu ebati babiri nga bonna bazze buli omu aba ayina amakulu gage ntegerekese oli ayina kyategeeza mu kigambo kye noono ayina kyategeeza mu kigambo kye obitegedde tuula wansi musiraamu wasigadde yaani naye bwajjamu ati ng'ali yekka bwajjamu atyo ng'ali yekka n'oli aba ali munda omwo mu kanzu ng'amulimu omwo baba batambudde bameka olwo bw'atambula omu baba bali bameka bwe batambula ababiri buli omu aba alina ani akitegedde awuniko omukono ani atannakitegeera seeka wetuulire wansi kakati ŋŋenda ku makulu gali njagala kusomesa bukkiriza lwakuba sinabutuukako mukyantagaza singa bagamba nti ono omusiraamu baba bategeezaamu baba bategeezaamu ebikolwa ebyebweru byonna ebikolwa omuntu byakola ebyebweru byonna musiraamu yakola byebweru byokka ntegerekese ebikolwa ebyebweru byonna bagenda kubikola dabayo gamba nga eswala kubanga eswala mpaji yaki sibo kiri bannange okusiiba okusiba mpaji yaki ogenda emakka mpaji yaki bannange ate zaka mpaji yaki kakati bagenda kukola empaji z'obusiraamu ono omusiraamu zokka ntegerekese jangu wamma ate bagamba omukkiriza babategeeza nti ono agenda kukola empaji z'omu mutima zonna kubanga kye bayita bukkiriza empaji z'obukkiriza ani azimanyi salaamu aleikum empaji z'obukkiriza ani azimanyi wallahi ze njagala okwogerako olwaleero zokka nze darusu njigale birimu ono mutegedde akola byawa ate kati nze byeŋŋendako essaawa zino ŋŋenda ku byawa bya mu mutima mutegedde bulungi ŋŋenda ku bya mu mutima byenjagala okwogerako twetulire tofaayo tofaayo wendaga mutegeddewo ŋŋenda kwogera ku kibannange obukkiriza obukkiriza tutegeezaamu ki kubanga baba banyonyola kigambo bukkiriza kyebatandikirako kyokka kyebakyawa kya mu mutima omutima kyegugenda okukola kyebayita obuki kyova olaba nga empaji z'obukkiriza zonna zaawa ntegerekese ntegerekese alhamdulillah empaji esooka mpaji z'obukkiriza esooka bagenda batya esooka empaji z'obukkiriza omukyala empaji y'obukkiriza esooka alimaanu billah okukkirizaani allah aha kyovalaba nga allah tabaraka wa taala bwe yali ayogera kubakkiriza abatya allah yagamba nti allazina yuminuuna bilghaibi kyeyatandikirako yatandikira nakubuki nakubukkiriza ntegerekese baraka llah fik aha jangu nange al imaanu billah omuntu okukkiriza allah
kyekigambo kyoyogera ku mutima ekikuyingiza mu busiraamu kiba kya buki salamu aleikum ekigambo kyoyogera ekikuyingiza mu busiraamu kiba kyaki muddamu nnyo nammwe ekigambo ekikuyingiza mu busiraamu kiba kyaki ogamba otya ashhadu dabayo ashhadu nadda damu mu Luganda ashhadu nkakasa njulira nkakasa ku mutima era baba nyonyera kigambo bukiriza bagamba nti huwa tasdiqun bil qalbi ye muntu okukiriza n'omuki kakati Allah waffe tabaraka wa taala n'okuba nti tetumulabangako tukola tutya salamu aleikum n'okuba nti tetumukwatangako tumukola tutya muddemu nammwe nnyo tumukkiriza n'okuba nti tetumukombangako kuwulira bwawoomerera tumukola tutya n'okuba nti tetumuwuliranga ku ddoboozi lye nga tugamba nti abanga abakkiriza tumukola tutya kubanga omubaka muhammadin alaihi salatu wassalaamu embeera bwe yamubijjirira nga khadija amaze okufa ne jjajjaawe amaze okufa ne taatawe amaze okufa asigadde bwa nnamunigina n'abaana be bafudde asigazaawo bwe bati babalira ku ngalo abakafiri batandika omuyeeya muhammad aweddemu akage katika weddemu tumumaze allah kyeyakola okimanyi allah kyeyakola kwe kusindika jibril nejja mu budde bwa kiro nemugamba nti bakuntumye ani akuntumye allah antwala wa aŋŋambye nkutwale okyaleka ewuwe la ilaha illa allah wahdahu la sharika la nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nagamba nti allah yakuntumye nti ye nabi nagamba nti tugende bwobeera gwe nebagamba nti allah akuntumye okola otya igwe allah akuntumye oyagala ngende gyali ye tugende nabbi sallallahu alaihi wasallam agenda okusimbula afulumaawo nga waliwo ensolo enyirira ennyo eriko jibril alaihi salaam namugamba nti tugenda kulinyeriwa nti yiino bagirinya ensolo nedduka emisinde mu buteme lwa liiso ensolo yali emaze okutuuka e jerusalemu ku baitul maqdis jibril nemugamba nti wano wetutuuse tuli mukkuba erigendewa namugamba nti abo balaba abo bonna bannabbi allah gambye basaaze swala raka bbiri bonna basaaze nabbi nagamba bannabbi bonna abaaliwo nabagamba nti istawu waatadiru bonna ne batebenkera nabbi nabagamba nti allahu akbaru bonna ne basalire babega waani kyobulanga nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam tumuyita imaamu nabiyin oba imaamu lmursalin ye imaamu waabaani ntegerekese bwe bavaawo ne balinnya waggulu hadithi mpanvu allah gamba ti subhana allahi asra biabdihi leila min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa allahi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu naalinnya waggulu muhammadi sallallahu alaihi wasallam kyenjagaddemu naatuuka allah gyabeerera ddala الله قال أنت ولقد رآه نزلة الأخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى يتكر الدلة وكان قاب قوسين أو أدنى نتكر الدلة جبريل نمو قام أنت إذا وسجين واو أو والله يبوي ملان سلا وانو وانو في دا واو أو سجين دا وجين دا وبيرا جوي نبني يسولو سنا كولاتيا ناتوكو الله ونيني والي تبارك وتعالى nabbi naawulira allah ng'amuyita nti ya muhammad muhammad nagamba nti labbaika wasaadaika rabbi allah wange wanji nabbi bwe yakomawo sagala kuyingira mu byeri nabbi bwe yakomawo wano wansi bamubuuza nti ya rasula llah hal ra'aita rabbak ddala kituufu allah wamulabidde ddala nabagamba nti wallahi nuurun anni ara nuurun anna ara aga nti bannanga ekituufu kiri nti wali wenatuuse nalabye ekitangaala kyabadde kinene allah wange ekituufu saakoze ntya ekitangaala kyankubye gwomanyi nga bakubye mutto kibuuti omubbi asobola okukubba kandawuyayo andawuya nebagitwala tokyalaba gyalaga ntegerekese kandi nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam yalaba ekitangaala ekyamaanyi nga tasobola kulaba ani
الله تبارك وتعالى ناكم أونو ناتبورنا الله تبارك وتعالى الله سبحانه وتعالى فآمنا به فبس قد نتوكل روتيا نتوكل رزا الله سبحانه وتعالى بل ونبكر رزا الله ونكم كنو ndero kusomesa misome Kampala ngangamba abantu tinjagala nya abantu bategere Allah bamukirize kaannahu yara ngalinga kolatya amulaba naye so bije tuina Allah wafetu mukiriza tetumumanyi subhanahu wa ta'ala kakati mpaje soka mpaje zo mukiriza al imanu billah njagalo babuli ekitufu ntisinga abantu bategera Allah tabaraka wa ta'ala nebamutegera haqa iman haqa ma'rifatihi mubanyini boku mutegera lama ashraku bihi abantu bandi mugaseko Allah ntegera kabinjogera e wallahi ngo tegera Allah dala boku mutegera watastashiru bihi ngadalo mwewuliro mutegera tosobola kwambula mu rugoyerwo noyenda tosobola nekireto obuzibu kiki ekireto obuzibu Allah yagamba nti wama qadarullaha haqqa qadiri abantu abo bemulaba bakola amazambi Allah tebamukolanga ki abatebamutegeranga ne Allah natugamba nti kale babuulireko nzaani mu surati Zumara Allah yagamba nti bategeeze nzaani natugamba nti wal ardu jamian ensi yonna salamu alaikum ensi yonna قبضته يوم القيامة الله جند جيكو تمكنو جبوات انسيونا اوكوف كينيا ني تشاينا ني رواندا ني يوغاندا ني سعودي عربيا ني زيتورو دي بيونا الله جند بيكو اتا ابيكو تمكنو جوغوات انسيونا وات سي بي بيوكا والسماوات مطويات بيمينه نقولوا لياكو اليونغره كو بيونا ابيكوات مكونو غمو ويغوت اغولو دو مليدابا اغولو دو مليدابا سينغا تطوالا بود كو بابو ليابو نيني بواليو والله يسولو كتغيرا الله كما الله يغامب سبحانه وتعالى انت اغولو ايلو دي مولابا كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي افلا تبصرون انسي نغورو انسي نغورو ايه كانت رتقا بيالي ويبت انسي نغورو بيلي كي بيلي وامو ففتقناهما نتوبيا ورام اغورنار نيسا وغورو وجعلنا السماء سقفا محفوظا ادغونال تكا وغولونغا كيكا سوريا انسينا جيتكا وانسينا جيتامبولي لكو ان تؤمن بالله كاتينا كتغيرا الله نبينا تبولي لغولو اليو بنيني بواليو وبودي تبوتو مالا كبيوغيرا وابولا تنجاكا لو كتغيرا انتي غولو وبنيني بواليو ويروتي بويريتي okubwa nokutuka obwanvu obu, nabbi yagamba ti masira tusabumi aamun otambulira emyaka 700 years okuva wano okutuka guru eriko otuka ku surface yayo atenga gali ameka gali musanvu atenga totambuza 700 years kakati abamanya batiru gamba nti nti okuva wano okutuka kuguru wali eguru erisooka nabbi yagamba nti masiratu sabumi aamun okuva wano okutuka wali kuguru otambula emyaka lusanvu ekitegeeza thickness yeguru yenkanankana okuva ku nsi mpaka kuki simanyi bakitegerekese nyina ekifaani kyenjagadde okugjayo obitegedde aki ajo bitegedde thickness munankole bakiyita batya thickness muni nyankole bakiyita batya omuhango si bugazi ate obugazi babuyita batya munankole tetwogera ku bulingwa atwogera ku buhango eiwa
okitegede haji obunane bweggulu obuhango obweggulu bwenkanankana okuva wano wansi mpaka wa mpaka waggulu kati amagulu gali ameka musanvu bwova kulino ddakulino mpaka waggulu kakati Allah yagamba nti wasamawat kyenjagadde okugjayo ensi neggulu Allah agenda bikola atya kati njagala kubuuza njagala nawe nkubuuze ombuulire ddala ddala wokozesa obwongo bwo olowooza omukono gwa Allah gwenkanawa kibatu kye kyenkanawa kyenjagadde okugjayo bwedda gyenatolola ebi nga njagala kugjayo ekyo kitegeere gwolowooza kyenkanawa obunene kyenkanawa seeka والله الله واتو واغامبا قالت يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب بصورة الأنبياء كما بدأنا أول خلق نعيد وعدا علينا إن كنا فاعلين الله واتو واغامبا تبارك وتعالى نجاقات دي كسكي لتفاناني نكو قامت وتقام وتكرز الله نتقامت وتقامت الإيمان بي كويكو كرزاني الله تتولينا بكتولي كباري بوكو بسنزة بامو ماني ندى fofe ka tusinza tukola tutya tumumanyi ne bwafa obunene bwe omuntu asobola okubukubako ekifaananyi nagati yii Allah wange kyova olabanga abatuba tusala tugamba ti Allahu akbar ekitegeeza ki mu luzungu bakyogera batya Allah is the great kakati wallahi noma lochogera bote obokoze shiriki obogase ku Allah nekintu kirala kubanga great greater amanyo luzungu mumunjulira kati greater ate yani Allah baba great ate greater yani ate greatest yani kati for wafe huwa al-akbar ya greatest Allah fe gutsinza yasinga ebinene byonna munsi ne muguru kakati wallahi yoyo gwetu sinza tunulira olunaku gwe lwali kwata bwati nakukwatako bwati salamu alaikum bwali kwata bwati kiba kitya seka baddagamba nti Allah yagamba nti inna batusha rabbika lashadid Allah bwali kwata bwati batusha rabbika lashadid Allah bwakwata bwati wallahi anyweza bwakwata bwati nawe oyinza okikkiriza nga nze nakkute gwe nze nga nakkute okkiriza nange nemanyi gwe jangu kwate mulabe nga nakkute nze sheikh okkiriza nti kkute era toneyungangamu kakati Allah tabaraka wataala bwe mbanga nze nkukaabya atulu Allah tabaraka wataala kati huwa limaanu empaji y'obukkiriza esooka kwe kukkirizaani Allah yani Allah tabaraka wa taala ya Allah ya singa ebitonde byonna ndegerekese Allahu akbar njagala ekigambo ekyo kyogere ngaokifiringa you feel it ngaokifiringa muli kubanga bwetubyogera ku binene ebisobola okulabwako nebikubibwako ekifaananyi subhanallah waliwo ebitonde Allah byetonda nga binene nga binene naye wallahi tetwabisinza fe twasala okusinza yogera nnyo naawe era erinnya bwoba nga olyogera oyogeranga nakitiibwa nti Allah wallahi omuntu bwolyogera bwoti ne shaitaani edduka kati olyogera nakaama lyogere tuwulire subhanallah olunaku lumwambaka muhammadin alaihi salatu wassalam yali ayina we yeebase nga yeewogomyeko akooya ava mu lutalo bafa kulwana ne zijja zireeta omusajja bamuyitanga Dathur ng'akutta ekitala n'agamba nti wuli yeebase wali najja n'ayagala nga aze kutta nabbi Muhammadin alaihi salatu wassalam nabbi yeebase teri amutaasa bonna basahaba bagudde naga sijja mutta nga yeebase tajja kuntegeera Muhammad man yamnauka minni ani agenda okuntaasaako wano
محمد يوسف واتو مدونة قاتل الله الله يقول كنت أساك تبارك وتعالى ومساجي تسوشي أقوى مغلوني تيقوى عليه الصلاة والسلام إقوى إرينية تولي يوغيرا أنغو ساقا شوفونا بتوى توازينا تولي يوغيرا نمبزي نزفة الله أكبر الله أكبر نمبزي نزفة تولي يوغيرا أنغو ساقا ندى يوغيني الله يقول لك يا ماني الله الله يقول لك سبحانه وتعالى والله فقلت سيدة ممن قلت لك الله تبارك وتعالى ما دام قامت الله ينبي تون نبي تون نبي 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 محمد صلى الله عليه وسلم يا لابا جبريل نبي نبي واتي لوكاغا 600 وينز واتي لوكاغا لوكاغا نبي واتي لوكاغا نبي قامت يسد بها الافقى Chive mashariki na chigwa wa? Mnjogere nyangu chive wansi wanu wansi na chituka kuguru. Chua watu wa jiji? Inana biyagama tijibudiru singeja kunu kudunia kuguru elisoka obudde buziba. Nema laibi watu biya weti obudde buziba. Ensi yonna. Wallahi tetuaji sinza. Ni haba tamanya haba tayina magezi ba sinza ya malaika. Nibagana kusinzani fahadana Allah Allah natulunga mentuga matia atu ina kusinza Allah yugira nye akhi Allah al-imanu billah yugutu ino kukiriza Allah subhanahu wa ta'ala an tu'mina billah wallahi daba yuseka mchala kwa kwata mundo mungalo gori lani demkwate mungalo mchala kwata mgori lani mungalo Mugame salamu alaikum. Mugame uliye bigambo saka byayogera. Mungambire omuchalo yo mugambe nti okumanya Allah wa amanyi ndamwe kigambe ekyo. Nena mumogere nyo mugamba ulire mugambe nyo. Abera kulaba ndamu mulye. Neboteka edogo mu butunda bwa bawo. Mugere mugambe neboli teka wansi we kitanda. Ne uri obutamanya uri obutamanya uri obutamanya bwabano bano tebayina mwongo tebategeera entegeera yabwe ntono nnyo asobola okukwata malaya kinjogedde kitegerekisi yeshiri namuteeka mu moto kangeri tinted namuvuga namutwala embarara nayingira mu geti ya loji emmotoka eriki ani abalaba bano Nedda kuno kunsanya abalaba na mtwala ne bayingira mukalina bakalina obawo yakalina obayachi ne batuka mu room ne bajja kama talabwezu ne room ne bakola batya ne bajisiba ne bewahagawo ne bakakasa ati wallahi wante wali akola atya tewali atulaba obusiru obufanna bwe buti Daba Allah, njaga la butegeza Allah, oyo gotu siza, gotu gama nti gotu akiriza. Wallahi abaku daba. Kama yuze ya kafayu kwa mungende kumpaji yukubili. Oruna kurumu, Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu. Umar umumani, yali atambula Madina. Atambula Madina. Nezija zireto mukazi, nga mukadde. Namu imiriza nti Umaru Nina chegamba Umaru na imiriza katiba nabali watamburi ya ku Umaru mkulembezo obusiramu na wagamu mchala gwe Duwacho imiriza amirulu minina mkulembezo obusiramu mubudo gwe chilo mkafuka na kafunda Mbwafuno obuzibu Umaru na achuka na batunuri na waga mwe Mumanya niona nyimiriza Na waga neda tatu mumanya Na waga mantimbala hili ya Allah Singa nyimiriza chilo chilamba Ma malla kalbi min kalamiha Umutima kwa ngetegwadi kwa yibigambo bie Nibambuza ya amir al-muminin Yani uyu Na waga mati Innaha mraatu al-mujadila Ya mchale ya kako aye zigamati Kadisami Allahu kawla Alati tujadiluka fi zaujiha Watastaki ila Allah Ono mchale ya jamasu kumbaka Muhammadin alayhi salatu wa salam Nga ineso ngezi mchankala nyiku wakatiwe Ne wakati wabba Mugere pulire? Ba? Ba.
najja nakonkona musunguwavu ani oyo nti gundi Aisha namugulira omukyala yayitawo obuyisi n'agenda eri nabbi gye yali atudde njagala otunulire omukyala ng'agenda kubbawo omuntu ono omukyala awulira atya gwe alagawo omukyala bwe yagenda naddira omumwagwe naguteeka kutukwani aha olwo omukyala nanyini musajja akola atya natandika omubuulira ebigambo byonna nga bwe biri webaddewo ku bbawe ya rasulallah ng'omukyala n'amaziga akaaba omukyala bwe yamala n'atuula wansi Aisha akola atya nabbi sallallahu alayhi wa sallam waayita akaseera katono nnyo allah n'amugamba nti qad samia allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha allah ebigambo by'omukyala byabadde akugamba abiwulidde watashtaki ila llah omukyala byonna biropyiwa allah wallahu yasmau tahawurakuma allah abadde awulira by'omuzeemu nawe muhammadi by'obadde oyogera naye aya nayefundikiranga nti inna allaha huwa samiu lbasir allah alaba nnyo ataakola atya aisha yagamba nti wano wembadde nze sibiwulidde ate allah ali waggulu w'amagulu ameka awulidde aisha yagamba nti wallahi bwabanga allah awulidde innahu huwa samiu lbasir alaba nnyo ataakola atya wulira omukyala wuuno omukyala ono naavaawo n'agenda njagala kukugamba gwali wano nti manyi nti allah yatonda pusi pusi mugimanyi munankola bagira bati enjangu manyi nti allah yatonda enjangu ate mumese bagita bata mulunankole embeba akonange mbadde nga manyi embeba gwokimanyi nti ewuwo ewatali masanyalaze kapa ojjaka ettala nozikiriza akatadooba kakataala n'okajjako nga mu nyumba temuli taala yadde neki pusi n'emmese nebyegoba amalobozi pusi egoba nawe n'omanya egwayo mbulindi pusi ekola etya egoba mmese eyo era emaliriza ekoza egikutte ebadde egiraba etya muzikiza kati wulira omusiru yatutte malaya muroogi ali mukuteeka kadagala mu butunda bwa bba addedde aleesa kadagala okuva gyavudde eddogo yirizi agitadde wansi wa piro oba wansi w'omufaliso agireese tewali tekandabye wallahi nga tekakulabye naye nga wallahi allah akola atya kakati oba wabikola mukyala gwe ng'olina kooteeka kubanga abakyala bemulaba bazibu nnyo ate njagala bakasa nti wallahi yenna ageza nabikola aba takkirizanga ku allah tabaraka wataala osaalira bwereere nomala nobikola oba toli musiraamu adida akutta akadagala nywa la ilaha illa llah muhammadun rasulullah wewakajje obusiramu wabulese kale oyinza okuba tiwabulese waawo naye wasimbulidde waka ogenda okakola otya okanone obusiramu wabulese wane waka n'obweyambulula kale oyinza okuba nga sikuolwo wabweyambuludde lwewakiriza nti akadagala kano kasobola okukola lwewabweyambulula kale oyinza okuba nga sirwerolwa wallahi wava dda mu busiramu oli mukafiri piwa kati fabakiriza nominu bi allah obukiriza bwaffe buli ku mitima kyovula ngo mbaka muhammadin alaihi salatu wassalam nabbi yagamba nti inna allaha oyo allah ali waggulu w'amagulu omusanvu la yanzuru ila suwarikum wala ila nabbi allah tatunula ku bifaananyi byammwe tatunula ku kanzu gyoyambadde nti enyirira nnyo oyina ejjubba kati oli waimaani mbusimanyi oyina ekitambala gwe waimaani nedde wallahi walakin yanzuru ila qulubikum allah atunulawa bannange mutegedde bulungi kyovaolabanga basahaba bombaka muhammadin alaihi salatu wassalam bategeera allah bategeera allah nabbi nga ali mu lutalo bwati abakafiri baali bangi butalo wa uhudi
bali banji baku wabasira mune baba gobe misinde nabi na imire wa ya imire na waka watibannage ana muhammadun ana rasulullahi la kathib ana ibn abdul muttalib bannanga nzambaka wa Allah bannanga Allah ya nsindika bannanga tamuduka wabate genate Allah ya musindika baku mau na amanyi na amanya maitilifu nga ba kafiri bali baba temye temye baduka misinde ni bago baba kafiri nga bate gedani ania balagide wallahi kakati ulilo mcharonu atakede Allah ya lagide tabaraka wa ta'ala nti yambala jilbab ya ayuhan nabiyu kulli azwajik wabanatik wanisai almu'minin yudinina alayhinna mijalabibihin alagide yaani kwa mbala jilbab banange mude mwane alagide wallahi mchala agana elana kutegeza bulungi nyoti seka wallahi bintu bino bine bugum for me always seka almost bulijonko la antia nsara ata Allah tunula kuchi Allah kulagi doganya tukuli nzoro na kutugendo kuseka msande meka ono musajja Allah yamala gira namaka ya ayuhal ladhina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara mujemi tima jamwene java muyamba abana bamwe ono musajja ya gana abana bena abarekawo natambula na agenda mboloku wa wakanyi nani na no, umuchara gwe Allah kula gide tabaraka wata wallahi umusajja alwana desa kurwana rwena na alwana abana umuchara ne waba duka na bonamuga toja batwala obako meraka nkonetia kandi ingiri abana bangibeda nabu tuwabade uwa ewa erubare nyamunuka umusilamu na wandika message na jisomyo yoseka ya badewu wabadewu ngo musajja baleka wabana babwe ne wano nyizo kubanga webiri nabadde nsimbula nga tuyingire motoka omwana wa myaka 10 naje na ngama tseka fedadi wa fya tulekawo tuli abana musanvu omwana wa myaka 10 nanga manese kanyambo mpe ku namba yo ne kwate namba ne njimua nabadde ndi moteli gulo omwana nankubire simu nanga maseka umwana ya kujeka simu bwati ne bwati beba fe tata wa fe ya tulekawo tuli abana musanvu tetusomye dini ya Allah nagenzo kutula kubifana imwana byataiko ku byapose ya kufoti bos ngabya aliwerere omuchala singa musolo bazanyire dogo zili wano mwana dogo zili yogedde nanga ba ate tata wa fe musilamu nyo obusilamu chi akhir karim la wallahi obusibu musilamu ee wallahi sajju salaka kirevu ogaba tuwakiriza Allah gwe wakiriza Allah chigwe eh oyina bakazi batano uchala batano kuba waro musajju omu yagamba mutabani we tugende mulumbe wa mama we wajejawe mbarara umwana amugama tata zisigena mulumbe tata namugama nkuzalu kuse nkuzalu kuse umwana tugama nemu manyi tata nzalu kukati ye aina bachala munana gwatu wakiriza Allah tabaraka taala olabye ngo rumbe cha chikuru nyo e wallah tusiram katu kiriza Allah tabaraka taala kada bachala kambaga mene chisemba yu nga mva kuchino kukiriza Allah tabaraka taala Allah tuagala bachala bambale nikabu gwo musajja gwo mchala muambaze nikabu muambaze nikabu gwe aganyo zambala zite tuziteke waka agano jambalo mkukukulodia temwaukana mwambazo omugwa gumbere mbulago ate gumunywereremu abachala baina kwambala nikabu Allah ate gwayamba de nikabu tewe wani ya kubana ata nambala nikabu ndigoli wa imani nyo toli wa imani nyo na awe toli wa kabi nyo wabula la chaku tade kwa kasubi akwangu yizo gwa mwini wakorotia ogukole toli wakabinyo katifaba kiriza tukiriza Allah butuma nomu kiriza Allah tabaraka wa ta'ala netuteka mkola biyona Allah biyakola atia aywa kati Allah chatugama nti wasari wa ila maghfirati min rabbiku wasari wa ila surta ali imran gati wasari ila maghfirati min rabbiku mujennati arduha samawat wal ardi uidati lil mutaqin Allah gama timukole nye mirimu wasari wa ila maghfirati min rabbikum mwangu ilio kugendari ukusanyibwa kwa Allah ukusanyibwa kwa Allah kuri mukola ibi Allah biyakola atia baganda wangambite gira nenga njuki denyo
kanfundikire ne kino uwampadde kikamye alimanu billah omuntu alina kukirizaani Allah yadde tetwamulabako Allah mubitulaga nti okkiriza Allah mubitulaga seka mubitulaga nti okkiriza Allah nti wakkiriza Allah kwe kulaba ebikolwa byo byonna nga bitegeeza ekyo afaaluka muktada lima fi qalbik ebikolwa byo byonna bifaanaganira ddala nekiriri ddawa salaamu aleikum ndaba yo ono musiraamu onagamba nti yakkirizaani waafaaluhu mutadaddan bima fi qalbihi ng'ebikolwa bye byawukana n'ebiri ludawa omulabi ono ndi musiraamu oli musiraamu musiraamu agamba ti ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah kyekigambo kyewayogera nti kyenayogera kitegeeza wayingira obusiraamu nayingira obusiraamu omanyi seeka obusiraamu buliri ddawa ekirevu naakola atya tumusanga enkyali mumawuledi ali mumawuledi tugenda omumusanga enkya nga ali musabo tugenda omumusanga enkya nga alina abakazi kumi wallahi seeka nze ndi musiraamu mukuzimba omuzikiti yasooka nze ntwala abantu makka ogenda okukola hijja tugenda omulabanga ku hijja yasoose twali tugende emakka omulundi oguwedde omwaka oguwedde nga tugenda okukola hijja wallahi seeka bamwita seeka isimayira mutumba mumumanyi ani amumanyi oliko mukono natugamba nti omusajja oyo mumulaba nti wa mukyalo gundi naye mushiriku agendawa kati ebikolwa bye ate atugamba nti imaani eriri ddawa ebikolwa byo byawukana n'ebiriri ddawa kakati alina ebikolwa nga byawukana n'ebiri ku mutima obusiraamu bwamuyita munanfuusi okantegeteke bulungi kati alina ebikolwa nga byenkana nga bitambulira ddala n'ebiri ku mutima ng'ebikolwa byo birina ebibya tebyawukana n'ekiri ku mutima gwe gwe bayita omukkiriza salaamu aleikum omukkiriza yagamba ti ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah twamusanze bwe tutyo ng'ebigambo bifaanagana bwe bityo n'ebiri ku mutima nga bifaanagana bwe bityo tumusanze solaji saara tumusanze jevu kwekiri tugamba ti yayitibwa omuki kakati gwe tusanga mwana wattu ng'ebikolwa byawukana n'ebiri ku mutima nga tugamba ti imaani eri nga tugamba nti gwoli munanfusi kubanga abananfusi huwa allazi yudhiru lislaamu bebalaga obusiraamu kungulu naye nga ate ku mutima waliyoki waliyo kirala kati ate ono ye agamba nti ku mutima gwange waliyo kirala naye nga ate ebweru waliyo kiki kirala ekitegeezo olina saidi meka biri omusiraamu omukkiriza twagala okumuwulira nti nze ndimukkiriza seeka wulira bulungi wallahi nga tobba owulira shekh sikumanyi tugaa nti seeka ntegedde ati sigedde bwogezi nga tobba wallahi tugenda okusanga erinyani iburahimu nga iburahimu n'ekirevu kyo gwe tulabye wano emisana ye iburahimu gwe tugenda okulaba ekiro nga tasibye bakwita kusiba asibye engoma nga tusiba ngoma iburahimu tasiba ngoma kakati huwa limaanu lhaqiqi bwe bayita obukkiriza obwannamaddala huwa tasdiqun bilqalbi kuba kukakasa na muki walamalu biljawarih noteeka mu nkola ebiri riddawa bannange ntegerekese bulungi kye bayita obuki obukkiriza
obukiriza kukiriza Allah, kukiriza wa malaika, kukiriza mu Qur'an, kukiriza mbabaka, kukiriza lunaku lwankomerero, kukiriza mbizibu ebikutuuseeko gwe kasokiriza nti bino byonna bivudde eri ani? Allah gwori mukiriza, gwori mukiriza. Bannange mutegerekese bulungi, lwaki sikomaawo? Bwe nkoma mbansobeza essaawa ziri musanvu zennyini. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.